Atenderezwa agromiswe okitafe tonda ne mama namgereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangala nkusindikira ekitangala ndi kwagala nkusindikira okwagala ndi bumu nkusindikira obumu ndi dembe nkusindikira eddembe mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mbiti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe etonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byo ebyenjawulo nate kulakadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwako ensi yaffe ey'omunda wepo ne yabweru Katonda atudde munda munza namusa Katonda atudde munda mugwe nga Katonda yetengeredde oli waddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba bisule muguluka weyongereyo ne bulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozukusa amazima agatudde munda mugwe weewaawo nga tetunakubeera nga tutandika ebbaluwa eyakadde kano nsaba okole ekikowe ekya bulijjo nga oyingiza ekitangaala mu nnyindo ate ng'ofulumya ekizikiza era mu nnyindo yingiza ekitangaala Furumia ekizikiza yingiza ekitangaala Furumia ekizikiza yingiza ekitangaala Furumia ekizikiza kwata ku mutima gwo oliza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabu lyetukuvu mw'otudde omwagalwa tewajja wano okubeera ng'okolerera ggulu kubanga ekikula kye ekyaddala otudde mu ggulu ekyakuleeta ffenna ng'ebitonde ebitudde mu bulabika ebyatuleeta oba ebibeera bituleeta kwe kubeera nga tuyambala ebirungo eby'eggulu gye tutudde tubyambaze mu nsi gye tuzaaliddwa keekazannyo k'obutonzi abaagalwa muleme kulimbibwalimbibwa abaagalwa omulimba eyakusuuza amazima go neyakulowoozesa nti oli mwonoonyi n'akulowoozesa nti tosaanidde omwagalwa nze naawe na buli kinnoomu oyo gw'omanyi ne gw'otamanyi bonna batukuvu ffenna tutudde mu ggulu akazannyo kwe kubeera nga ojjukira nti otudde mu ggulu ebirungo ebitudde mu bulongo bwo obw'eggulu obiyambaza bunyama eri ensi eyo gy'oba ozaaliddwa keekazannyo k'obutonzi ebbaluwa okuva ewa Ssalongo Nikola testa egenda bweti mbalamusizaako mwenna ndi Nikola testa abaagalwa ndi musanyufu okubeera nga njogerako leero eri abaana b'abantu mu makyusa n'amamisibwa ge mulimu nga mudda mu myaliiro emijja abaagalwa nga mmaze okubeera nga nva ku ssengendo na ttimba naweebwa omukisa n'omubiri omujja abaagalwa kino kinsobozesa okusobola okubeera nga nkola emirimu gyange egy'okuvumbula n'okutonda tekinologiya omujja abaagalwa nga we nnali nga nkyali mu bulamu obwa ssekitiibwa kya ttaka mu nnyama y'abaana b'abantu nazuula ebintu bingi nayagala okubeera nga mbibawa mu bikozese ku ssengendo na ttimba yonna nga bya bwereere abaagalwa ekiruubirwa kyange kyatuulibwa ku nfeete eri amayengo ag'ekizikiza okuva mu butonzi y'ensonga lwaki temwasobola kubeera nga mufuna tekinologiya yange oyo naye emiwaatwa mingi weegiri okusobola okubeera nga giyambako abaana b'abantu basobole okubeera nga basenvula mu lugendo lwabwe ng'ensi yaabwe abaagalwa bano ab'ekizikiza ekirubirwa kyabwe kwe kubeera nga babalinnya ku nfeete n'okusaanyaawo enkumi n'enkumi z'abantu y'ensonga lwaki mbadde nkola wamu n'ebitonde oba amagye ag'ekitangaala okusobola okubeera nga mbayambako okukugira embeera zonna ezandireese obuvune eri ssengendo yammwe era nga ne kaakati ndi mwetegefu okusobola okubeera nga ngabana tekinologiya wange wamu n'abantu nga mutuuse mu ssengendo empya emanyikiddwa nga nnattimba omujja abaagalwa mu kadde kano mwenna ke kaseera k'okusobola okubeera nga mwejjamu
embeera zonna ez'okubeera nga mufuulibwa abaddu akakunizo ak'ekizikiza, muwambaatire amayengo amatukuvu ag'obutonzi, mutandike okubeera nga muyiwa okwagala n'ekitangaala eri buli kinnoomu asobole okubeera ng'ayimusibwa okuva mu kizikiza. Abaagalwa, temuyina kirowoozo ku buyambi bwe muyina. Temuyina kirowoozo ku buyambi bwe mubadde mufuna okuva eri baganda bammwe abatudde mu kibiina mwe mutudde, mu galaxy mwe mutudde. Abaagalwa, sengendo yammwe teyandibaddewo singa tewaaliwo butukuvu kubeera nga bwenyigira mu kweyubula kwammwe. Temwandibaddewo olwaleero. Bangi mubadde nga temuli basanyufu ku lw'amakyusa agagenda mu maaso nti gatambula mu ngeri ya kasoobo. Oba mukitegeera? Naye muyina okutegeera n'okumanya ku nkyukakyuka bwa guuga eziriwo oba ezibaddewo era ezibadde ezeetaagisibwa okubeera nga oyingira mu mwaliiro omwa ssemi aliira omujja. Mumanyi kiki ekyetaagisa? Abaagalwa, amakyusa gagenda kubeerawo kasita munaabeera nga mwetegese. Abaagalwa, mubeere abagezigezi era mulabe mu butonzi, mulabe engeri ebintu we bitandise okubeera nga bitambulira mu ngeri ey'obuweweevu n'okukkaanya mayengo buli lunaku. Abaagalwa, ffenna tuli batonzi, we are all creators. Mu ngeri eno tandika olunaku olwaleero nga obeera mu mayengo amatu ag'emitendera egya waggulu, ng'obeera bumu wamu n'amayengo amatukuvu, ng'oyita mu kadde ak'okusirika ke muyita meditation. Kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga mweggyamu enkola zonna ez'obunafu. Ke kaseera k'okusobola okubeera nga muyimiriza ekkomera lino ery'akakunizo ak'omuwundwa, munyambe ke muyita holographic simulation. Bubuvuddeko, abaagalwa, neenyigira mu kikwekweto ekyo neenyigira mu kikwekweto eky'okunnunula n'okusaanyawo ebyonna ebyali byagala okubeera nga biteekawo embeera ez'okusaanyizwa kwa sseŋŋendo eno. Abaagalwa, abaana b'abantu baafuulibwa abaddu era nga kino tekibadde wano wokka ne ku sseŋŋendo endala. Abanunuzi bammwe abo abalimba eri abaana b'abantu bazze bakola obulimba bwe bumu, bo beegaggawaza era baganyurwemu. Kyekiruubirwa kyabwe. Naye kano ke kaseera k'okusobola okubeera nga munaabuula akakunizo kano ak'omuwundwa ogw'ekizikiza, naddala enkozesa y'obuuma ezo ezaakozesebwa okusobola okubeera nga baleeta embeera ey'okubonaabona n'ennaku etagambika, byetaagisa okubeera nga biva ku mwaliiro guno. Kano ke kadde ak'okutandika okubeera nga mulowooza mu makubo amaggya, nga temwekwatidde ku mize gyammwe emikadde era mweggulirewo eri abalala okubeera nga mubayamba, nga temuyina kyonna kye musuubira kuva eri bo.
abagalwa, buli kintu kyonna kye tuweereza mu butonzi kikomawo. Mu ngeri eno mubeere n'okutegera n'okumanya ku birowoozo byammwe bye muyina. Bw'obeera nga oyagala ddembe na kukkaanya mu bulamu, weereza amayengo ge gamu. Nebaza ambasada ow'ekibiina eky'obutonzi oba amanyikiddwa nga Ambassador of the Galactic Light Forces okukkiriza obubaka bwange okubeera nga mbuyisaamu olunaku olwaleero. Mbaweereza okwagala kwange n'emikisa. Tujja kusisinkana mu bwangu. Atendereza wagulumizibwe ekitaffe Katonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akome.